Namwandu Nalongo Christine Namakula atunze nebamulekwa n'abazzukulu b'omugenzi Joseph Sali abaagala okutwala ekibanja kyokanga yakimuwa mu bulamu n'amukulya n'obuwandiike ng'oluvannyuma yafuna ekyapa basalako batuwa ekyapa we basala zino ekebiri batuwa bali ekyapa tunazo n'enyumba ejafu yazizimba n'amaduka gali wali waso naye nabina akuyoko gajjajja eyo nyumba I'm going to go to the house. Kala kwa abuza mfani na akamula bawa ni mirundi eki runo retu akura wano mulukiko na runo sali yali amuyita atya atukula nga abataka si kwa kuno na akamula bako ni mirundi eki akamula butabuzi lukiko ono muganda wa mama ono ya sana ono ya kundo zenga kansu I don't want to make any arguments. Honorable Minister for Lands, era ze malirize ekigambo kiri eki. Open up boundaries immediately starting from tomorrow. With the guidance of Uganda Chief Police. Kyokka ekitabudde Namwandu RDC Nsubuga okumusomera ekiwandiiko ekyafudde wa Minisita omubeezi w'ebyettaka Dr. Sam Mayanja nga kigamba nti balina okugabanya ekibanja kino kyenkanye. Namwandu asigazeeko ekitundu n'aba famire bafuneko ekitundu. Oscar Chali, you should escort these people to harmonize this directive of the what? Of the minister. It should be shared into and let this mother take up the interest of the area she wants. Kubanga alike bizimbe byakola ki? Byazimbyeko. Robert Musanje ya kusaki degulide di no Crab Kedi TV.